Wabaddewo obunkenke mu kabuga kebanda mu disitulikiti ye Wakiso abasaabaze ababadde batambulira mu bbaasi eya kampuni eyitibwa YY Coaches ebadde eyolekera mu ggwanga erya Kenya bwe beekengedde ekitereke kye bateebereza okuba bbomu era mu ngeri y'okwetaasa ekitereke kino ne bakisuula wabweru wa bbaasi kyokka gye bakikasuse kisattiza abakolerayo emirimu gyabwe naddala mu bitundu ebyo by'ebbanda n'abatambuze ekisannyalaza emirimu gyabwe nga nabo beeraliikirira nti oboolyawo bbomu yandibatwaliramu ekitereke kino ekibadde kisabikiddwa mu lugoye oluli mu langi z'amagye poliisi etegulula bbomu kigireese kipayopayo n'eyongera okukyetegereza era okukakkana omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano ng'atunnyonnyodde nti tebadde bbomu. Katengere wano gye wali ebinnya basi bwe yakubye mu kinnya ndowooza bbaga ebadde waggulu n'egwa kati dulayiva n'atakitegeera n'agenda mangu. So kata wabaddewo fena ne tugamba kyekiriwo ate nga bbaga efaanana y'amagye so ne tufuna entiisa ne tukubira abasirikale ne bajja bbaga ne bagiraba naye omukazi yagambye nti bbaga ebadde yiye so bwe yagudde ate ng'erimu ebintu bifuuka mukka so ne tugamba oba kiki waya zikuwonye egenda kwekuba so naffe ne tuta ne tukubira poliisi. Bbaasi eno ebadde mu bitundu bya Bbanda awo Kireka ne bagiyimiriza ne basala oludda n'oludda kubanga bali tetwagala abawaliwo bbomu ate abantu bafunye obuzibu nga twagala kuwona okuwonya abantu baffe. Twasazeewo okusala oluguddo olwo naye abakugu okuva mu bomb squad ne bayingira mu bbaasi ne bakola kye bakola oluvannyuma ne bakakasa nti si kituufu anti bbaasi eyo temuli bbomu temuli kintu naye kye bazudde munda mu bbaasi anti baddewo gas cylinder eyo bade tebadde bbomu.